Mwebale nnyo, mwebalire ddala abawagizi ba Arsenal. Tulinde season ejja. Refu yatusaliriza, but it is okay. Yekwasa. Nabiyita byekwasa. Ogwo Man U watutte ki? Era bwe babula first five. Kale tetukitutte, kale mwe mukitwale tukiba. Oh, babala first five, Man U ebulamu. Alo, gyebale nnyabo, nze mukunja wa Biiti mu ndobeso, waŋŋambye ekkubireko. Eh? Nga sikuwulira, oba essimu ebadde ki? Kati ompulira? Eh, nkuwulira. Mbadde nina omukozi ng'akola wange, abamuyita Zahara. Naye yavudde ewange n'agenda, naye nze badde nteebereza. Kyalabika bbange yamupangisiriza. Nti alabika bbaawo ki? Yamupangisiriza. Eh. Babadde balinamu akantu oba oteebereza buteebereza? Nteebereza. Wanje? Nteebereza. Naye bannange abakazi, kati bbaawo bw'amanya ebyo nti obadde mu kumuteebereza n'omukozi, olowooza kinaggwa kitya? Era kiba kijja kuggwa. Kakati okay, kale obadde oyagala nkole ki? Mbadde njagala mundobesezaako kulaba ddala oba bbange yampangisisa nawa waali. Kati onaayogerako naye? Eh? Nedda. Kale beerako ku ssimu. Njagala kumanya kituufu. Kati yavuddewo, teyasiibudde? Kale beerako ku ssimu, tovaako. Eddakiika zo ziri 18 ze zaakayita ku ssaawa emu. Oli ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Faza. Wangi. Salamu alaikum. Alaikum salamu warahmatullahi taala barakatuh. Takbiru. Zahara. Wangi. Gyebale nnyabo. Kale naawe gyebale. Bino si bya musango munnange, naye amaka gye wava waliwo ebintu byabwe ebyababulako, bw'oba gw'obirina bireete wano ku poliisi. Baagala ki? Eh? Baagala kinababbye ki? Anti kakati balina obuzibu. Balina buzibu ki? Bw'obanga ebintu byabwe gw'obirina, walibadde obireeta wano ku poliisi ey'oku kitundu, ebyo ne biggweera awo. Bintu ki bye nababbyeko? Engoye, kesi y'engoye, engatto, ebintu bwe bityo. Nga mbitwala wa? Baagala kummanyiira. Ate baagala kumanyiira? Bintu ki byabwe bye natutte? Wavaawo tebaamanya n'ogenda n'ebintu byabwe. Banjagaza ki? Okuvaawo awo nazza musango. Nze ekyanzigyawo omukazi yali awoloma ekiro. Ng'olowooza oyinza okulowooza akozesa kambe. Omukazi yali awoloma. Ng'awoloma mu kisenge. Oyinza okulowooza bakozesa kambe. Bannange. Oyinza okulowooza bamutundula nvunza. Oyinza okulowooza bakozesa kikwanso. Nange ne neekyawa ne mbaviira. Bannange. Aha. Nange ndi muntu nina feeling. Nga nnyinza okukemebwa ne mwagalira omusajja. Nange ne ntambula ne mbaviira. Kakati olwo tukole tutya? Aa. Gwe teweetawaanye. Oba tugenda mu kkooti. Tugende mu kkooti ekyo nakyo kiggwe. Ky'obadde osalawo tugende mu kkooti? Nze ŋŋamba tugende mu kkooti ekyo nakyo kiggwe. Saagala nze na byakummanyiira. FM ekitabuli ky'omuziki, bagende mu kkooti, nange kyendaba. Gwolega ogamba kiŋŋumye nyoke. Endobe simukiwulidde. Ye. Kalipagano ka bidduka kennyini. Ah, baluguudo kyolu. Ayubu, ndi bulungi wano. Ye ssebo. Naye era muntu mu kutwaliza awamu, omukyalo oyo teyeebuuza nnyo, era baali batundula butunduzi. Eh, baali batundula vanilla. Eh, mugunja eriyo abatunduzi abatuufu. Bali eyo ewammwe. Eh, baali batundula. Nze omugagga Sawulembe Nabweru, kansala Kazo Muganzi wa Zawanu. Eh, wabufuna obwa kansala? Ii, ate era nze chairman addako, era Kazo Muganzi wa Zawanu. Kaakati Ate era gambira ddala, era nze MP addako. Ayi, akyali ku kya chairman. Wakyaliyo Zambaali. Wamabeera awo. Yakamala okulayira. Kaakati nze ntiddemu, era endobesa eno nyiweereza abeekazo Muganzi wa Zawanu, abalonzi bange banna. Kasampulidde ebyakambe ate ne nga banna badde kubulako jambiya. Ono Semuwemba kutukuttaso ananze kulange mukulu Maaka ssebo, omukyala ndabyenga omuyaayi nnyo. Ono asigadde Semuwemba kutukuttaso. Nze ambasada wa Big Talent Pato. Ekyamazima, omukyala kyabadde ayagala ozuula akitegedde nti ensonga za kalipa ze zagobya omukozi waabwe. Then Zaali za kalipa. Ensonga za kalipa ze zagobya omukozi, nga tasobola beera ng'akebeera olw'enkola yaabwe. Ate Amanya getunamponye wano ekabowa. Omwana mbuulidde amazima, naye abakyala beddeko. Mu maka we mubaamu abantu, fuuka muntu mukulu, kakkanamu. Haji Kasule wuuno. Wawulidde akalipagano k'ebidduka? Akalipagano ako, munnange, omwana naye abadde ayinza okuvuga sipiidi n'agenda n'atomera. Eh, kaakati mu kifo ky'okuvuga sipiidi agenda atomera omwana munne omuntu w'abandi, agende abeere eyo, munnange, ebbali. Naye ng'omukyala akitegedde nti kati otamwagalira bba, wabula oli yavaawo lwa nsonga ezo zakumuleekaanira. Nsigadde ndi Haji Kasule Ekabowa. Webale. Wani yasudde wani? Alo? Asuddewo biki? Sente. Ojja mukunja, webale kuweereza. Ono omusaayi gwa Yezu Bujumba. Tolonda. Ojja mukunja, omukyala awunzise bambi nga tafunyemu, naye bambi abakyala nga balekeraawo okuteebereza nnyo abaami baabwe. Bambi kati awunzise nga tafunyemu nga yali aleka. Nze awo nkuyimbira kayimba ka Misaki, oŋŋaanirangako. Wangi. Girlfriend, boyfriend akututta olabe ku bazadde. Alo. Hey, Ha! taata waali, maama waali. Eh, boyfriend akututte. Mulabe ku bazadde. Eh, takulabiridde bubi. Eh? Nakulabiridde bulungi. Ye, bale. Akagatto oyambala, akasente kabaawo, boyfriend akuwa kasente. Kyeneetaaza nkifuna. Oluba Kibuga. Wakatuuka ewaka, agendako okufuka, wabaleka ano ne taata. Taata akugamba, owaayi? Wangi. Ekikutwala ne boyfriend gwempa ku sente zakuwa, nze nzimuwa. Jangu ku soosi, nze. Soosi eriwa? Nze. Ah, wulira sitaani. Va wali. Sitaani tatumyeyo tukidde. Va gye bawaata. Jangu Jangu gye wano gye bajjula. bajjula. Nze muwa kasente naye naakuwaako, kitegeeza nze nina nzibu. Ii, jangu wano ku kyoto. Jangu ku luzzi. Okola otya? Manya nti nno ono taata museegumu. Ate museegumu. Era bwe bawa kumalawo 2:00, malawo emu oba n'emu tewera. Oli wanjawulo ku bawala, ogenda okudda okuva mu kufuka ogamba, munnange, Ebintu byakyuse. kaali kataala kazikira.